Obutabanguko obwesigamizibwa ku kikula ky'omuntu bweyongedde mu bitundu by'e Busoga naddala mu disitulikiti y'e Namutumba. Buno businze kweyolekera mu basajja abagufudde omuze okutulugunya abakyala. Ensonga eno ebadde ku mwanjo nga bannaddiini bagulawo ekkanisa ya St Andrews Nawampandu e Namutumba. Bishop wa Dayosisi y'e Busoga Patrick Wakula ategeezezza ng'obutabanguko mu maka bwe weeyongedde naddala ng'abasajja bakuba bakyala baabwe ng'ebyokuttale. Baba ali mu nsi yindi, maama ali mu nsi yindi, abaana beebuuza omutuufu n'aligaku byatabuka. Bana amaka bwe gaba gatyo tigakulankulana. Amaka bwe gaba gatyo gabaamu emize egitali mirungi. Ono agamba nti kyokka ekyennaku bannaddiini banne beefudde kyesirikidde ng'ebikolwa bino byeguliisiza mu maka agasinga obungi. Kubakubiriza Bayibuli etukakasa bulungi nti omukazi kirabo n'omusaadha gwafuna mu buto tamukuusakuusanga kubanga n'okuli omukisa gwo. Ennaku zino abantu bakasobola kuba mu bufumbo gayagaana g'abaana tasana akaati ndaakuza abaana bo kubanga gali ekintu ekirali kutambula bulungi. Ye omulamuzi wa kkooti enkulu eyiganga David Batema ng'ayabadde omugenyi omukulu mu kuggulawo ekkanisa eno naye yennyamidde olw'ebikolwa by'okutulugunya abakyala mu bitundu bino. Walingirira ole nti kuba mukazi waagansi. Omukazi ayogera ki nze omusaadha ninze nsalawo. Katukoba nti no. Ono ategeezezza nti wadde bo ng'abalamuzi bakola ku misango gino mu kkooti naye obuvunaanyizibwa bw'okubuulirira abafumbo kulina kutandikira mu masinzizo ekitakolebbwa. Wairenga ife kkooti tubugemako obutabanguko obwo twenda ni churches, amakanisa, ebitongole by'amadiini bibyona bigeme ku kintu ekyo. Tikimala kubuulirira bakazi, kubuulirira bakyala nti omwami n'omutwe gwalaka. Abantu abagaite mubabuulirire mubakobe nti Yesu n'omutwe gw'amaka. N'obwavu obususse mu kitundu kino nakyo takisuubizza maaso ku biviirako ebikolwa bino. Amaka amaavu sooka gaba gazira mmere. Amaka agalimu emmere, food security, ng'abantu balya bayiguta. Obutabanguko buba butono. Kale kitukoba nti okukendeza ku butabanguko mu Busoga tulima emmere. Kati bannaddiini basabye abakkiriza okusembeza Katonda mu maka gaabwe okusobola okwewala obutabanguko mu maka.